Okutandikira musaza Buddu ebyembalirira y'ensimbi ey'omwaka 2022-2023 ey'ekibuga Masaka yayisiriziddwa Fort Potro Bifuse Byampuna. Bakansala bonna mu kibuga kino tekuli n'omu ayogera muwendo ogw'ensimbi ezayisiddwa mu mbalirira eno. Omusasi waffe Tomusange Kayinja yalina ebikira ku bino. Wadenga bakansala b'olukiiko lw'ekibuga Masaka kigambibwa nti bakozesezza omudidi gw'ensimbi mungi okugenda Fort Potro gye bamaze ennaku ssatu nga ekyabatutteyo kwe kuyisa embalirira y'ensimbi ey'ekibuga Masaka ey'omwaka 2022-2023 okuva lwe bakomyewo n'okutuusa kati okusinziira ku bakansala CBS beeyogeddeko nabo ababadde Fort Potro ensimbi ezayisiddwa mu bajeti eno abamu tebazimanyi ate abalala bo tebazoogera. Speaker wa Masaka City Tony Sempija ngono yakulembedde mu bakansala bano okubatwala Fort Potro ategeeza CBS ku lukomo lw'essimu nti embalirira bagiyisizza wabula aganye okwogera omuwendo gw'ensimbi n'agamba nti agenda kuyita olukiiko lw'abamawulire abatangaze. Kansala Nabbo akiikirira abantu abakuze mu myaka ku lukiiko lwa Masaka City yagambye nti ensimbi ezayisiddwa mu bajeti tazimanyi ng'ate ye Rogers Bulegeya akiikirira abavubuka bw'abuziddwa bajeti yonna ya sente meka aganye okwogera n'ajuliza CBS wa speaker nti kuba ye mwogezi w'olukiiko. Ensonda zitegeeza CBS nti bakansala nga bali e Fort Potro bafunyemu obutakkaanya ku mbalirira eno nti olw'ensimbi entono ennyo ez'ensako yaabwe ezabadde ziteereddwa mu bajeti eno 15,000,000 zokka ekyaviiriddemu abamu okwekandagga ne badda mu bisulo gye basuze era nga kino kyabawalirizza okwongerayo olunaku olulala nga bali e Fort Potro era nti embalirira eno baagimalirizza eyo mu matansejere ku ssaawa nga 9 ez'ekiro. Wadde etteeka liragira okuyisa embalirira nga kanso yonna weeri kino si bwe kyabadde ku mbalirira ya Masaka City kuba Mayor Florence Namayanja n'akakiiko ke konna akafuzi bo tebaagenze Fort Potro. Amyuka City Clerk wa Masaka City Emma Gakyalo Mugisha nga y'omu ku baagenze ne bakansala e Fort Potro wamu ne Luwaga omuwandiisi w'olukiiko bombi bano baganye okukwata essimu zaabwe nga CBS tesobodde kubafuna kunnyonnyola ku mbalirira eno. Tomusange Kayinja ku CBS Masaka City. Nga tukyali musaza Buddu abamu ku bakiise ku lukiiko lwa disitulikiti ey'Bukomansimbi basazeewo bakuyege n'okwegayirira bakansala bannaabwe bakkirize bayise embalirira ya disitulikiti kubanga bwe bataakikole nti bagenda kuba balidde olukwe mu baabalonda. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali Bukomansimbi. Wadenga nsalesale disitulikiti kwe zirina okuyisiza embalirira agwako nga 3 omwezi guno. Ne bakansala ku lukiiko lwa disitulikiti y'Ebukomansimbi ekyo baakibuusizza amaaso. Era akawungeezi k'eggulo embalirira ya disitulikiti ey'obuwumbi 24 baagigobye nga bagamba nti ensako yaabwe erina okusooka okulowoozebwako. Wabula abamu ku bakansala okuli Kakooza Joseph wa Kigangazzi, Kayondo Livingstone ne ssentebe wa disitulikiti Fred Nyenje Kayira basazeewo okwegayirira bakansala bapondooke bayise embalirira eyo baleme okuswala mu balonzi. Entalo z'ebyobufuzi enzirudde mu nzi mmanyi bajeti eno efulu eyita naye ne tufuna olunaku olulala olw'okwetereeza nga bwe mbagambye piika abakozi bano bagenda kukuzanyira ku bwongo bo baakuyize nnyo kale naffe abaabadde bakuwolereza lino otukuba ettale. Y'omu ku bali ku kakiiko ka finance na administration tutudde entuula zonna tulemaganye bajeti eyite badde nsaba eyite na amendment sezo resolution ze tubawadde zitwale zifikisingibwemu. Embalirira eyogerwako ebadde etunuulidde nnyo okukola enguudo eziri mu mbeera embi okwongera okubunyisa amazzi amayonjo gye gatannatuuka okuzimba toyireeti mu masomero n'okugula entebe mu masomero okusasula emisaala gy'abakozi wamu n'ensako y'abakulembeze n'ebirala bingi nga byonna byakumalawo obuwumbi obusoba mu 24 nga singa bakansala beediimira ddala embalirira eyo ne batagiyisa. Olwo gavumenti eba egenda kuwa butereevu disitulikiti essente ezikola enguudo nga tetunuulidde bakansala ng'ate zo enkiiko za bakansala ziba tezijja kutuula okumala omwaka mulamba gwe baagaaniddemu okuyisa embalirira ku lwa CBS FM ey'obujjajja n'atasingwa. Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi.
Era musaza buddu atenge era nsonga za mbalirira town council yemu tukula ku nsalo ya Uganda ne Tanzania kyaddaki eyisizza embalirira yayo ya bukadde bwa nsimbi 354 ng'ensiri eritadde ku kugogola ekibuga kino omusasi waffe Sozi Sechimpi Lwazi yalina ebisingawo bajeti eno ey'obukadde 1354 etundutundu erisinga obunene ligenda genda ku nguudo okugogola emyala sako n'okwongera okusima emifulejje ejina atambuza amazzi okugajja mu town council eno kibagambye nti bise bisinga enkubabu etonya obula woyise ekigere nga nemmoloka ezisinga obungi zitubira nga tekijja bayamba nnyo okusobola okuyambako ebyentambula mu town council eno kabangira Fred nga speaker wa town council ategeezezza nti government yasobodde okuba wako milioni 30 nga zigenda kubayamba nnyo mu kwongera ogazi ya katale n'ogazi ya paaka sako n'okugula entebe baziteke mu ssomero erimu erya gavumenti gye balina kabangira Fred n'olukiiko leero bayisizza ekiteeso ekisiima nnyo town clerk w'ekibuga kino ekyemutukula Kaweesi Michael Frederick olw'okwongera okugaziya ensolo za y'omusolo ne basobola okufuna ensimbi ezisobola okutambuza obulungi town council eno ebyo bibadde bikyali bikyateye ssente wa disitulikiti ekyo kya Patrick Kintu Kisekulo nga lwamu n'olukiiko leero bawambye ebigimusa ebyabaweereddwa aba Uganda Coffee Development Authority okwongera okuteeka mu nnimiro zaabo kwongeza ku mutindo gw'emmwanyi kyokka nga bagamba nti empapula ezaagabiddwako ejimusa bino zaabuziddwa ng'eggombolola enabigasa ey'ekyebe ne kakuuto tezaafunye ebigimusa okusinziira ku mpapula ng'ate wawo abamu abafunye ebigimusa bingi nnyo ng'era Kisekulo agambye nti ono empapula ate ezaayeteddwa ekyotera nga ziraga nti ebigimusa ebimu bigenda kuva kyote ate bigabibwe mu bantu ab'erakayi ssente baagamba nti bajja kusooka kwetereeza olubaluke bayite abantu okufuna ebijemusa bino kwa CBS FM radio obujajja nze Sose Chimpi Lwazi chotera ate musaza Kyaddondo bannyini mikutu egy'amawulire basabiddwa bafeeyo nnyo ku bakozi baabwe baleme okwetuumako ebirowoozo ebiyinza okubaviirako okutabuka emitwe atukunda aga yakulira ekitongole ky'obwannakyewa ekirwanyisa obulwadde bw'emitwe ekya Mindverse ategeezezza bannamawulire ku ssettendekero wa Victoria mu Kampala nti abantu bangi omuli ne bannamawulire ekibaviirako okulwala emitwe bye birowoozo ebibayitirirako obungi for the high risk, one of the high risk industry, which is media. First of all, the media industry is a pillar to our society because right now we are in the information era and power lies to those in those that know. So, and the people that are carrying that responsibility, that great responsibility of informing the public, have to be protected. Munnamawulire abulubowa omu ku bannamawulire abagasaka mu Uganda agambye nti embeera bannaabwe mwe bakolera saako n'ensasulwa embi bibaviirako okukwatibwa endwadde ezitali zimu ekitongole kino ekya Mindverse kiri mu kaweefube okusomesa abakozi mu mirimu egy'enjawulo nga kaakano kiri mu mulimu gw'ebyamawulire ku ngeri abakozi ku mikutu gy'amawulire egy'enjawulo gye bayinza okwewala endwadde z'emitwe nga kino kibaviirako okusoomoozebwa nga kiva kusoomoozebwa oluusi kwe bayitamu ku mirimu okuba kulina okwewalibwa n'okuggibwawo era nga tukyali musaza Kyaddondo embeera ekyali ya kimpowooze ku kigwa ky'abajulizi abakatuliki e Namugongo wakati mu kwetegekera okukuza olunaku lw'abajulizi omusasi waffe John Musisi yalina ebikirawo oluvannyuma lw'emyaka ebiri egy'omuggalo gw'ekirwadde kya COVID-19 ng'abantu tebakkirizibwa kwetaba mu kulamaga ku biggwa by'abajulizi wa Namugongo obudde buno ndi ku luuyi olw'ebiggwa eby'abakatuliki era ndi ku mmeeza ewatuukirwa abalamazi abazze batambuza ebigere okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga wano bantegeezezza nti abalamazi batandika okutuuka ng'ennaku z'omwezi 23 welutuukidde olwaleero abalamazi abasukka mu 10 bamaze okutuuka naye nga mu bano mwe muli omuzeeyi Namukadaso yake ekikumi eyava mu bitondo by'ebushenyi yajja atambuza bigere mulimu n'omuvubuka omutogo bantegeezaako eyavudde ekyotera ali myaka 13 naye yazze atambuza bigere kulabirako ku myaka giri egyasooka baalinga biseera nga bino nga batuuse bangi bannakenya baabeeranga bangi ne kati abaabe tulinako abakyasinze obungi bava bushenyi abatuuse bakatoka mu bibinja 3 abatambuza ebigere ng'oggyeko oli omuzeeyi ow'emyaka 10 naye bano abalala abajja batambuza ebigere twakafuna konkaga nga bakatuukira mu bibinja 3 naye abalala abatuuse batugambye bangi bali mu kkubo bajja bo be balemererwa mu kkubo
ne baba wa emotoka okutwaliza wamu abakyala bakyali bangi nnyo ku basajja nenti nabamu ku Balamazi abatuuse bo baze batambula bwe bakoye emotoka ne zibaleeta nenga ebibinja ebirala olwaleero bisuubirwa ku lwa 8/8 CBS FM Radio Bujajja munanda gwemusejjoni ndi wano ku biggwa by'abakatuliki abajulize Namugongo. Musaza Gomba district ye Gomba isize mbalirira yayo eyo mwaka gw'ebyensimbi omujja ya buumbi bwa nsimbi 2022 ngesira bali tadde ku byabulamu n'ebyenjigiriza embalirira ene sinze ko bunene ku mbalirira yo mwaka gw'ebyensimbi ogunatera okugwako nga yebadde ya buumbi 2021 ebyenjigiriza bye Gomba biteredwa ke nsimbi esukka mu buumbi obuna ate ebyobulamu babiwadde akawumbi kalamba mu bukadde 3.5 okusobola okubiwadawada ko okubizza engulu mu byenjigiriza district ye Gomba egenda kugulira amasomero entebe zituulwako abayizi okuzimba kabuyonjo ku masomero okuwandiikayo abasomesa abajja n'ebirala wabula mu mbalirira eno ensako y'abakiise be Gomba erinnyisiddwa nga kaakano buli mukiise wakufunanga ensako ya siringisi 250,000 buli lutuula okuva ku 25,000 egibadde gibaweebwa buli lutuula abakiise ku lukiiko lwa disitulikiti ye Gomba nga bakulembeddwamu Davis Seruntaga Bigumba Bisa ow'eggombola y'Empenja Serwadda Frank ow'eggombola y'Ettaba Binzi ne Sebiralo Rogers ow'e Kabula Soke saako Wini Nakalawa owa tawuni kanso ye Kanuni bagambye nti basanyufu olw'essira eriteereddwa ku byenjigiriza bye Gomba ebisere by'ennyo. Sentebe wa district ye Gomba Chiviri Godfrey Nara DC owe Gomba Charles Kyasanku basabye enkolagana wakati w'abakiise n'abakozi ab'ekikugu yeeyongere era sentebe Chiviri ne yamayiri banna Gomba nti agenda kwongera amaanyi mu kukola enguudo wabula abamu ku bakiise ab'e Gomba bavumiridde eky'omukubiriza olukiiko Rwegamba Emmanuel eyayise poliisi efulumye wabweru munnamawulire wa CBS ng'omukubiriza w'olukiiko agamba nti munnamawulire oyo teyasoose kumutegeeza mu butongole nti yabadde wakugenda mu lukiiko olwo okukwata ebigenda mu maaso. Ebyo nga bikyali awo olukiiko lwa Town Council yeekayabwe mu district y'MPG Luis Zembalirira ya bukadde wa nsimbi 16,000 kyokka sente ezo zinyiziza nnyo meya weka yabwe Kasule Zedi ng'agamba nti ntono nnyo ddala era tewali kye zigenda kukola naawe ekyokulabirako ekyensimbi obukadde 5 ez'okulima enguudo wabula Town Council yeka yabwe ekutte ensimbi obukadde 24 ezibadde ez'okuzimba lufula eziziza ku nguudo olw'okubanga nnyini kifo wabadde bagenda okuzimba lufula alemereddwa okuwa Town Council ebiwandiiko ebiraga obwannannyini ku ttaka. Musaza Mawogola minister w'ebyensimbi avunaanyizibwa ku microfinance kyeyuna Luna Kasolo asabye abakulembeze ku mutendera gwa district Essembabule bakomye okukayanira n'okulowooleza mu nsako buli lwe baba bayitiddwa okubaako bye babategeeza okuyamba ku bantu baabwe be bakulembera. Minister kyeyuna Luna Kasolo asinzidde ku hoteri ya Solo Heights ab'ekitongole kya Microfinance Support Center bwe babadde basomesa n'okubangula abakulembeze bonna Essembabule ku nteekateeka ey'emyoga okugitegeera obulungi olwo nabo baddeyo basomesa abantu okwekulaakulanya. Tuyina ssente z'emyoga ez'omuzimanyi tuyina eza parishimodo ez'okugenda kasaba mu kumbe bannaffe balina abaava ennyo okusinga twagakkanyitika abantu banabaki. Mwe bannaffe mubeereko myoga ne mukwegwamu zina endala naye ekiri bantu bannaffe nabo beeyagaleko kubanga twagala bantu fenna tutulaakulanye tuyina bukaca eza bukaca kolezi kifasilite zosele ziri mu banka zonna banka zonna mu uganda ezesembabule ezemasaka ezawa waliyo sente z'okulima n'okulunda. Wabula abakulembeze bagamba nti basomeseddwa kikeerezi ng'abantu abamu baba wadda ssente zino obukwakulizo ku ssente nabo bagambye busukkiridde nga n'ebbanga eribaweebwa ttono eri abantu okuzzaayo ssente. Omubaka wa gavumenti Essembabule Pastor Caleb Tukayikiriza asabye abakulembeze okweyunira enteekateeka eza gavumenti zonna ezireetebwa okukulaakulanya abantu.
Okuddayo mu ssaza Buddu abalimi ba vanilla mu luka gwe bwasande ku mu district ye Kalungu banyiivu olw'ekiseera ekiwanvu gavumenti kye yalangiridde abalimi kye balina okunogerako vanilla ng'ate bo tebalina bukuumi bumala vanilla waabwe obutabbibwa. Abalimi bano batayibwa ekibiina ekya bwasande ku Vanilla Growers Association era babadde bakwasibwa certificate yaabwe okuva ku district ekakasa ekibiina kino ne balambuza aba district we batuuse mu kulima vanilla. Saalongo Godfrey Kafero omu kubalimi ba vanilla mu kitundu kino ategezeza nti vanilla bamulimira mu biseera byanjawulo kyokka gavumenti buli lweteekawo ekiseera ekino okukungulirwako vanilla bo abalimi be bakosebwa. Gavumenti yali badde oba ebitongole bye bigula vanilla company nga zilambula mu bitundu gye zimanyi wali vanilla omungi ne zimanya nti ono atuuse naye ate bo ne batatugerera kiseera nti tujja kugula mwezi gw'omusanvu nga 15 katogeza vanilla ono yali badde mu mwezi ogujja ava ku bikolo kuno. Omwami wa Kabaka w'eggombola ya Mumyuka Kalungu Katabalwa Nsimbe Vincent ne Paulo Sekikubo nyini ntebe w'ekibiina ekya bwasande ku Vanilla Growers Association bategeezezza nti mu kulima vanilla bagaseeko ekirime eky'emmwanyi okwongera ku nnyingiza yaabwe. Bwatunuulira vanilla nti ebbeeyi ye yali nnungi twawulirako yatambulako paka 300,000 omu ne batambula paka 60,000 kyokka nga tulaba nti ekimu ekiyinza okuyamba Buganda eno ekiriikiriza abantu baayo okusobola okutambula obulungi abaana ne baweererwa abazadde ne beeyagala amayumba ne gazimbibwa Buganda nedda ku ntikko era njagezaako nnyo okubiriza bakadde baffe pookino mukadde wange Katikkiro musabe nti n'ekirime kya vanilla kiteekebwe ku bimu ku birime bye twanditaddeko ennyo amaanyi. Njagala kusaba gavumenti nti ekyamazima vanilla wa Uganda yakyasinze okubeera n'akawoowo akalungi. Namuli Maria akulira ekitongole kya district ye Kalungu ekyemirimu egivaamu ensimbi ku lukiiko olufuzi olwa district alabudde abalimisa abafuddeyo okusomesa abalimi nti bafeeyo okusomesa abalimi naddala ku kirime ekya vanilla. Vanilla jatutasa ene mwanyo girima eno boteekamu ne vanilla kino bwe kibala na kiringa kikuyambako singa kino kisikatira nga kiri kikuyambako byonna byabisomesa abantu omuntu abeeremu n'emmere abeeremu ne vanilla abeeremu ne mwanyi saagala abantu ba district bagayale ku kirime kino ekya vanilla. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladi ey'obujjajja. Thank you.